comes a man by the names of Muhoozi, son to the president. We wrote one to know abana baba kabaka, abana baba president one of Europe to see but to ruling Ganabu. Kojaba will see what to see about skate. By the days I have. By night and days I have, money when your man party, into the Nimana city, in a way, some went, never went. Or na kuchagulanyi waba nominating. Nani ku video kuno. Nenda kala video nefe doboze mgamba temuulira. You don't hear me, don't hear me. Nezira to muumba tutu oyo. Soyi Muhoozi, soyi mutabali wa Museveni. Najja nakola simanyi bagita tweet. Mubita tubeze sibivera mwe bibi tweet. Nze bitu bende babe TikTok, simanyi bi Twitter. Ebe bitu sibisobola simanyi bi Twitter sibizo ni muntu wa Facebook. Here comes a younger man by the names of Muhoozi. Simanyi beita Jeno beita because bit all these things the sibimanyi. So ngagenda bakwata omukulembeze wage my president omuntu ensigwe cement Bobi Wine kuba abasinga mwenna tusagala bakwate spirit babalimba temukkiriza abantu bagalide mu state house oba emikono gya government okubanga tebajeetabyemu nga bali ba blogger ba NUP Museveni n'abagula kati kituusa akaseera tabeetaaga bakola emikono babasibalire batandika okunyo bafulu figure temubakkiriza kubasiriwaza bakola kintu kyonna aba abantu balina mu hope babalimba ekintu kimu nti Bobi Wine tali yesimbawo nzire mu statement eno bonna babalimba nti Bobi Wine tali yesimbawo balamu yambandimba kamwa you challenge me live here wangamba kibalamu nawe balamu ogobera Museveni takwesiga kubona wekenyi watambuzanga guningo jogamba Bobi Wine tali yesimbawo balamu you told me these things I was here live Ulichali wange twali bala mugo wanga manebe ebigambo ti Bobi Wine era ngamba ti mu myezi ena pipa boy yakwate chayone NUP bala today we are here still yajita chigula luji kali kino chigula luji all right bala mu wali onsendekereze ngabe mbi obadde osiba ngiterekezzaako era bino bimmanyi ashibaga byakutwala tufiga byakutwala buli muntu nabode ko ne Bobi Wine ebigambo byakutwala bye bino kamba weki era kansimule kyama kyali nti Bobi Wine tali yesimbawo propaganda gemwateka mu bantu be ne bantu bano bana bazeba mukubira endingidi kyembadde mutambuza nti Bobi Wine tali yesimbawo it was a joke to some of you era mwafuna gundi musajja kazi bamita Nakalema bala muwangamba Nakalema yagamba Bobi Wine ezino kwa munna state yobane mundu state yobane sente esolo kola kintu kyonna so mwatambulya ku kiemu pasi wademu tekirisoboka naye mukama gwensinza nolaba natikidwa nze penge ningali kemizimu manya waliwo ebintu ebimyente ningamba naye nange kabula kate nange kabula kate engombe yenkwate Bobi Wine tali yesimbawo era waliwo wembadde ntuuse nga nange ngenda kutendewalibwa nsomoozebwa babala mu nesibyeka omwana nesibyeko edimeza yakoze post edimeza nagamba mbwa manyi nyanja gala nyanko la bize edimeza ya mumanyi ne edimeza ya gwe mumanyi nze mumanyi musota you don't use my picture to get likes edimeza ya post center manyi from secondary school but I know bantu babala mbona man that post ya misota omanyi lwaki lero nefubyeko okuvugula essimu edimeza ya ngula essimu tude njogereko n'abantu bange era ne mama solo mazo mukubirako emagere mugamba mbasolo bulungi kuliko olwembala n'omanyi lwaki lero nsazeewo ngula essimu mu Amsterdam nzije live okozesezza akaseera kembadde nsirise penge kabaka w'internet kabadde asirise oyisewo propagandawo nti penge yalya era mu posti wagambye nti penge has kids he loves his kids nga sicheti mu butuufu buli musajja ayagala abaana be ne gwadde olina ky'oyagala okuyisaawo kino nti penge kaasiriikiridde bamuwa ssente kuba alina obuvunaanyizibwa bw'abaana eyo message era posti yo onoosobola okuba musajja alayikinze oba sajja embracinze but I know that post was full of malice nti manyi tuli bakyali kwate tuli bakyali tonjagala don't even try to pretend tonjagala. You don't like me because of my style and character. You don't like me. Tonjagala ngako, togezanga ko nakuda mu kumpostinga. Re-attack no. Bachali babala mumba manyi. Bala mtazola kumpostinga gama nti dopenge this and this.
Never you watch by same composting and I have kids, bichi, I have no name, try to approach my to bichi, the tactical. Tactical, don't take that in the lesson as I'm 7, get them 7 amata. Now you watch it on a video for you because a post here and again, you go never funny. Ngachiba kugenda mu pipeline nga nti asirisi. Obadde ojja kitwa alafu ana advantage ogambe bafani bange nti nnoki tindalya sente. So no sonyiwa post gwakoze nagirabe naye era wankozesezza kufuna kifaananyi kyange kufuna bulaiki n'abafani ba just kubeera bubeezaawo nezi tinze kimanyi was political. Siri musiru. Don't ever post my picture again. Era mwe bamu today. Look into my eyes ongambe tebakugamba Bobi Wine agenda kwesimbawo. Mwene mwende mutambuza propaganda emu. Bakugamba Bobi Wine aliyesimbawo. I know. Bona mweguni jabanda atambuza ina not stupid mother idiot. Phone ni wanu denda libadenga mabala mujimpe yama stan yani badaji but I say no. Lentu warama kuba matu pake nawe nafunya batu watu tesi kwanza njoge chini wala uza ansago. Until when people check the name kama pengo le chambo chiku. Kai might be right ngayeta agasimu. Mukwa mozi gwakura. Gwokera no okura. Yeko muliya muhoza akola mulimu kyakira kwa kyake akanga abantu akanga Bobi Wine so muno. What has Bobi Wine done? Because this was something like a threat to his father. Babulo kinga NUP nebu mbuluku kanga amata kale muimbe jovu amatosora gaziyiza no yiwa amanya muzi omunyo mukasoro okujja ebisejja negabimba. Bobi Wine atoka nabimba nga bakuze all these drastic measures omubloke ne bigana. Oba kublocking wa mukulembeze wegwango bo wabantu. No zigano okulabikeze ne zirabika. This is why imba. Waiswa Bobi Wine baita simanyi waiswa mufumbire abagambe kintu kimuti no Moses yalemwa. Nefe olere bana abali wone no fifi. Yesu wali government doza mesika kusega bocha beza wachibotoza tuli takitiko. Netu asarafia. Mezaya siri takitiko. Nenda sarafia. The city mu bino munego yagu yabantu buzire bali munonya simanyi 15 mu mutwalo gwa dole. Ebi sibisobola. If I don't have a shot, I will come and say, see that shot, I will get a shot. Sijafuna sati za masinam. This is why muluwa no kunda mu bantu chiganye. Muganze mu state house babagaliddeyo chiganye. You can never be a friend to President Museveni. How? Are you stupid? Oli musiru? Webayita abantu Museveni bagala okubera mu tent. You cannot. This man does not need. Think that these manlish dogs and business as movement da. Naziye from NUP na sasura sene mwadese mani muzure mu tent. Museveni mwise musiru nyo na ye bwatyo. You're just a bunch of fools that Museveni yetaga just. Nego webuze. Bobi Wine mukwano gwe Nubian from myaka emeka je mwera bidde jola bidde Bobi Wine Nubian. Myaka emeka. Banga then Bobi Wine abadde mukwano gwa Nubian for long time. Very long time. Mpali omuntu asembere Museveni for long time kachango badde omanye Museveni. Ana mukwano gwe. Amulya ku kusekere munali awo. Gwe mpayo omuntu omugoga matino mukwano gwa Museveni gola Bobi Wine Nubian oba Bobi Wine edi mutwe. Gwe mpayo ali edi mutwe wa Museveni. Ali Nubian wa Museveni. Amubera ku kusekere gwa munaludde naye. Ebite mumina kubira bane mugambo lawo musajja talina mukwano kyali awo ina mukwano gwe best who's Museveni's best friend omusajja ali mu America leero alidde yali best friend wa Obama era bakolanga bonna leero ya president wa America gwe mbayo ogongama this is Museveni's best friend ojo olwego olubuto wefulafula bakuguze sente bakujja mu struggle iwani badde ba muno munange nazimbika nabijja ekibuto kikazi kiringi gobedde kujja tiri musajja nfunye ndiawo sembe sasoma. Take that opportunity to wagiro mukulembeza abantu gwe basimbe gwe basembye gwe tuwanze kadduso tunamwe suubi muwagire bakuguze bucholo bakulabisiza kitegeeza nti ne Museveni liwabeere wakawe mwabamanyi mulimbizi muli blogger gavako Bobi Wine oliko wa Bobi Wine olimbizi onosonyo era buli blogger irango gamba tuli blogger enyale mo limatako because at the end of the day kino kanchi kusisi Museveni oli mukwata mu ngalo you just a mad dog walking oli mazi tolinda mulamwa era oli musiru run out from that comfort zone ononyo mulimo ogokukola before it's too late kino okuwira omwana ogamba jango mpambe mbo wambi obuyinze ebyali sebanye bakabira ngata bikola this shows you kintu kikwaga musajja asinga okubeera angule kubukule embeze ne sente gagoverie nobody tokubanga na kubutida mbambe amabuleke kizibu bwa kasa state house kintu kizibu nnyo watch yourself taliko okulowooza life egera kubeera etya nga tumaze okulonda tell jakumbuli wa Museveni jakuba abeetaaga mbwe bamazi wa Bobi Wine abeetaaga bojo kakasa babagala ko akaseera ogenda kasati no Museveni matako
nga kululuka akaluka wedde tolina yoyinza kulinnya kigere mbusemberera mukulembeze otya baba kozesa wake up tosobola kwera mukulembeze wa musoyi mukwano gwa nkubuza Muhoozi akola mulimu ki Muhoozi akola mulimu ki Muhoozi akola mulimu ki akira kubacho gamba Bobi Wine mbu shall deal with you see you Muhoozi bwatulula mu ndabirwabwe uganda laba yiye temujja mutumanyira mu Muhoozi zi program babo mazina mmwe koma nyoko yani oyo how many Ugandans abali Uganda batayina mu yusi ya batayina kyakulya sire munawo kanga ukanga yani usharudi disability kijale semu gwa a man doesn't even have a weapon omukanga kakubachene broad daylight mbo wani kasema hivi statement boko gasia mukanga bobweno mukanga ogenda mukola chigu toba kona buluka chief tonone bwangana koka bakukwekeno loja nobera n'abakazi nobera n'ebyokoze byokola ready passport ko tambiro so nokujana no tuta wene salobo yagala no siba sibe no ngoli otambula munsi oli fasisani no kama mundo osomanye mo graduate zimbaji wasomira wa majego respect please Uganda to damu tuteka ku stories ogwe tozanyisa ono Uganda gwe I so my president bamuizize style gato chogera ngo bamuizize tai kola so gaba basika ba amanyano lizo mukulembeze w'abantu wezo Bobi Wine afuga abantu wezo Bobi Wine alonde abantu gwe Muhoozi kola pasi ku Twitter ogamba bakuza musajja abakute Bobi Wine wachi mu misano lingo mukulembeze w'abantu yalonde bwabo weso na chogera echo wale wafano ogamba so Bobi Wine musajja bebe kulu bamu kubiwa buchopa so many things were going to ngate posa wani atachirumira ani atakawese mama yombo buza chitao see if you get the answer soja kusifuna buza ine Uganda ya manyi nyomo kabifu kwe totandika sikwe please tokeza kusanyisa kucheba ida cha tozanyi to sana line hey go chichicho ogeza kugamba boli major tukuma mabere mugundi mu byoto boli major don't tatuli wala mukatu wagala we want to go back kutogeza oyo yasoma kwa Afrika tubuza chitaoje yasomera mwatu za Dar es Salaam voted by the majority of the people ukanga chi tokanga mu Uganda wano please tugenda mu Kalulu embizi zabu kwa zimu za muzimu ambasa chepe laziki British need those ranks zemu gura muzemura ku garden city zemu kwa nemu chokoro aluminium ranks what is aluminium ranks zemu kuna zemu kuna mu chokoro idiots amajega ibana kaina ranks ezayibona bakwata mu chokoro babne bagurayini bakora mu ziranga ki British like omwambe ne yaduke misinde yani mbomye leta godi medo yani erinya Chris omusajja yaduka naleta omudali yani ogena gamba omuna Uganda aduka iprotiki walwono yakasi no omulalo no oyo Kipritegei so Kipritegei nabagamba Kipritegei oyo bagenda musema kone mu history negenda ochimu kwase zenye guni bya choko babimwanika ku mijo ku biti jozi kwata one bamamba zabu kachepe kamumbu ndadukide kwena bambaza kachepe uchi kaida chepes these are worthless chepes bagenda kugana sinde babi grinding mbichokolo bamazi Muhoozi byaina bichepe chope bikolo kutande bilinga bikutobya byamazi kusagira gwe webuze wachi balamu akola mu video nga ayonja no sanga byane impuna marungu ziri avuzi ambalamu yagendo kisobula mwali akusesa era nagenda ne bagamba tewali lutalo liwa Jennifer full figure tewali lutalo wa Jennifer kusasa ne balamu finally injagala ko Jennifer full figure wa kintu kimunti full figure ine kintu abantu kye batategeera full figure bwanyiga
Atenze nchikaka sati mbantu abakyasinga okubanga bakyagala Bobi Wine full figure mbantu bonna bamujja full figure alina mutima gwa Bobi Wine akyagala Bobi Wine ku mutima yasomoozebwa n'agenda olw'ebizibu bye munatuna mu plot abo bonna balimba teri plot full figure yaiza kutuna full figure si musiru naye full figure mu kucha mu busungu bwe yafunye na statement je yayogedde babutikire National TV kati full figure mu kunyiga naye atulecha amalaga manti bazanya stunt ne batulamu but in real sense tebalina buzibu obona ba blogger ba NRM ali mchonna kye balimu there's not tewalina mutu n'abanja jya tebalina body yemu nida sinze muntu agala okuddaano mbere mbunga abantu nti gwalwala bwoti oba oyina kino oba oyina kino oba oyina kino oba oyina kino no mayinja bamuugula mayinja kyamugusa ddagala eddagala bagabe kikimu obulwadde bwatuzingako mu Afirika abalina access ku ddagala babeera basirikale neyazza babeera basirikale mayinja loza slim mbubu mulimazi mayinja mulimazi mayinja si buli mulwadde kyalina kuddukira mu majjo okufuna eddagala gwe mazi obeeraawo mubakusuubiza nakati kogenda kuyamba ki Bobi Wine wajja mubakuwa obuto goyinza okuwa obuto gwe Bobi Wine gwe mazi gwe mayinja nakanyi kakulinga kusayisa kontrakita oli awo mbakusuubiza mwe eddagala plus mbeera mba mmeja titukoye basirikale bafuna eddagala dakkadomola mazi nolaba ensi entuufu bakuugula bakutwala eyo bakusuubiza ebiddagala gwe mazi oyo Frank ni mondo chali wange esole zonna nzimanyi mbodde ku plus njoga ku plus njoga ku kimanyi oba oli ku negative oli kadomola va ku stories z'ekisiru mwana twagala Uganda entuufu bakusuubiza eddagala kuma nnyoko olina Uganda kuwambula kadomola goyinza obutafa mazi gosinga fire sire oyo mazi botunde mbodde ku Bobi Wine bakuba bakusuubiza mbu simanyi plus kuma nnyoko babira mbasirikale kodamuna kutumanyira gwe bakusuubiza plus NUP everywhere you go olanga bya recognize ndi wa mera wefula amanyi nnyo wendi mazi oba oli wa Musaddam kivuddewo kimaze ekikomentinga ndi wa mera I recognize bago ali okolotya we gwasizaamu emyaka ebiri kuma nnyo maisende zikaza abadde ateeka mu biplasi ebyo nga amaze n'afa afudde omutwe omutono gulinga buno obugati bwa bweyinda afudde omutwe omutono yiga kubadde gwa obugati bwa bweyinda koma nnyo manyi sente zabadde ajja mu digase nga ali ku buplasi obwo bakusuubiza ogenda osinika ebinnyo ogenze mbakututte mbu ogenda ogule plasi okole kigwe Kyagulanyi mazi okola ki Kyagulanyi mbakututte mbu naawe tesimanyi Bobi owe Bobi gwinza okutta Bobi gwe Bobi akuyima ne kabaga kombwa gwe nga biplasi biri awo biri mu kibbo kaja kwandi bammere ka alamu we bakuyimbidde ne biplasi byammwe mazi ate mmwe mugenda kusanga Uganda engambwe mmwe Mukama Katonda okulonda kamala okugwe mayinja zenkulya zene ate mbuulira kuno kuwoninga NUP okuyingira okufulu wangu bwe mutayanguwe kuyingira NUP today ensi nebajaji nga okulonda kuwedde mugenda kusanga dunia enkambwe mu Uganda buli muntu yenna avuma Bobi Wine wagale badeko ne Bobi Wine n'omusomi kuzisa akakisaka nonga anoonya akalulu odduke agenda kuggalawo akajinga okulu ensi egenda kukuba asirike
Bwana malo siriko jaga se Uganda genda kwe ndi mayinja nze kaka sanya kula kunda mukula ku shows. Nakula bako wokola zironji bani bolese nawo wogenda okudda mu kuyimba Uganda bya kudda mu kira bako. The Letimoze radio ya first strugglinga wano kumuteka bintu byatu bonge naye bagenda okudda kyali kizibu nnyo. Jeff Chiwo nombulira. Chiche kitegezo kulaga ne Museveni. Ngoira kali eri ku stake. Jeff nombulira. Moze radio ya struggling okuza brand yeyo bamuteka mtu bonge na. What is Juliana my diva today? Lema gwe muteneza lera asinga Juliana okuyimba. But sometimes abayimbi ne banga betusinga okubanga twenyumiriza mbwe bakola ebintu ebikyamu tubasuula wale bayi tukwata abato. Muli kulema naye gwe asinga Juliana. Ejirobozi ya Juliana yafa naye ensi enyiga. Gwe mayinjo obu plasibo obukuwaga bagambe mu plasibo ka plasibo kajaka kutwalizaako omwezi zinkubulira rasta bakulimba banji babulina bafudde. Njakola ku faces za mwezi ngokulonda kuwedde waje mugendo kusaka sente. Myaka egisooka gigenda babeerera mizibu nnyo. Yensonga kimba gamba ndi wacha abayimbi bano mubagaggawaza. Ne bayite ebivulu ne mujja kati baliridda ku saawe eno. Babi nnyo! Gye bapostinga simanyi saalo Nigeria ebikoze ebitale Nigeria babi! Mbi bafani bagirese mbi Makalena. All right there. Wala wangambe muneero siza. Asimu mbi bagambe bafani bagirese kati gena ku yali tizeze alagirwa. Tiba Joshua bali jabali kwata amasimu wegati gavudde mu makono gy'abantu. Navudde kubisira nibyezi ne simu bazita iPhone. Nyizo okudda kukwata iPhone naze ku Samsung tanyi mu China. Bagula de Uganda Museveni yatunda ddache Uganda bulaji kuza China. Nsamu kuli 10 n'amazima tunde. Bonna badde mbagamba tebaliwo. Nemwe bale bagaggawaza babeetaagira. Uganda bwe kulema okugusa n'ate obusongo obutono gwe fani bukwatako. Abakyasinza obakutogira bibantu by'omutwanise waggulawo ne mbawa amanya bibayimbi. Bwe bange engule ennene musoke mumalirize ekyabo mubakube etteke. Mubasangule mbulamu. Mwasamanga mugenda mbivulu. Awo we mulizuukuka. Ate kisinga okunnuma kiri kimu nti n'abavudde n'omuntu gwe tulina mwesi tugubi avudde mu bo baganya okulaga unity. Avudde mu bo simu bagiwazikesiza kasanduko z'abafu. No. Musiba muzibye baliwa. Bali batia business ye bako batia mumba itaba siru. Mumba itaba siru nakuwa kamune mugenda mulonji mumba itaba siru. Abo bali fobo avu Uganda eritirira. Kuba balina kelele bali fulumye nyimbe eziwakana. Bali kozesa ekitone ko mukulembeze bali bakoze mbabuli bali kozesa amalobozi gali yimuka. Nenga bachikola for the right cause. Ne wachi baganye the accounting bamanyi je muli. Mwe mubeera o just studio nga yimba bebe ngodduka ngo kwata seneze zajja mulumi ngo osasula. Wo mwetagiranga de mbagambe bamwagala amalobozi gasituke mubakube guteke. Mujja kula. Awo. Atenga nagenda. Okubanga bali kubayina mwesu. Avudde mu bo. It's a shame. Muyimbi. Simu sambi wa mupira. Avudde mu bo. Unity zeriwo. Apasa little puzzle bigger. Thanks, Staff B. A-pass. Respect E-pass. Mwana muto. Nechakabi chakola E-pass. Chakabi E-pass man. Toje munyo mu music nateka kisingo okujiza olaba badula ndi mayinja bakusuubiza mu plus. Kaze bachansuubiza bu plus mbo mbonzimbe ko mu bateme dino. Muka plus bo kateka yo mukakutwalize emyaka ebiri gasi. Obu plus bo bulabo ko tebukola.
biboke by'abasirikale batta byoyo kubeera nga balinga nkima kusiba mu nsiko eyo omusota kuluma mu kusaka tebuyingira ebiplasi bya kisiru mu bitta busagwa tibakulima mu plasi alina kyakola ku Mukenenya bakulimba biboke by'abasirikale bira biri babijje mu America babigesa ne kuzigonya bibajje ko zipigime babiteeke mu laboratory bakuliko bagamba mu bya kiplasi kitta buli musayi buli kasomye ensonga kyogejja kulinga biti byandingidi gwe mayinji katoli kwebye bikugezeza bikuzimbulukusiza katone kabiranga gine miyembe jase jibayita gisejjembe bayibuka gisejjembe ekyo ijeruwere ekyo gitumbira nozunga mbose no business uli stani wajja kuta Bobi Wine you idiot uli musajja mubi nnyo thank God Bobi agano I was talking to Mama Solo recently nengamba ne kyajja kyokubira maid of honor yene maga yo musajja oyo. But you know she's a righteous woman. You just have to do the right thing. Then neunya. Bobi Wine yayimba kumbaga ye yembizi. Recently, ngabatu waruyo mukazi. Ngamuwasiza kuba Aisha doza bakazi bana bataswala. Bibo banina Rose ntieto munyumizi ebyo story. Gwa gundi wojja no sabira mbo ebikwata ku bulamboli yene na Rose ayingira okwekola kwa jandi akubima. Aisha yimbwa. Is a view from nowhere netwala gasiya ni bamutwala Aisha ndandamo okumulaba ka TV program ngaina lingo msokole mu ebina ngira te yezi naye osoboza bayinza kuba nonya senza kulabirira mukazi we kyo so kitegeera nade era at the end of the day chimutunzi era nsi ya Africa bamutunzi bizemu okuba Museveni akamange ense kulaba mu njagala kulaba obeyo. What is the verification of verifying akwe kuli womanyinas Baby no mukuwa katiki. Baby chibyo. Blue mukazi njaga zaje. Hiyo brutiki zebampa mera ava kontikire yino ze kofira lwaziri na zino. Zina rangi zaragirwa. Muna mwamala bikofira. Don't put my name again. Gwedi meza yankuone ndabo kupostinga kifananye cyange muganda wange zitompostinga na kumpa na sagara. Wana ningo irabyo wegalo yisawe biri politiko. Muri wachinkoze video lero. Muri wachirero wanye nefune simu nenkola video eno. Oyagala kunda bisambano. Plasi buba buweke bwa bulaka buli awo munene bulinga bwambizi. Babukuwa mbo plasi buli awo biweke bya bulaka ngabiringa zine byambizi byemirange bakwitaja ngirimu wayirindi buli awo ayita nabo mu kachimoloka kyo yo mayinja akatachiteka abu plus musaye kutwaliza bose manyaka sanje bibera bamaji biba musubiza bakano sande mbwayitewo omanina gonzo singa fili abirangani wabiranga era wedagale Sweden komanyo ero jayita mu bakulimbo jayita mu se vena tuina yita mu manina mutonde gwanga no busente ino obuzimbe zimbo ina musente ne obukerenda bwe bukutunze gwanga kumanyo sanga sajja nga Jofruta yava mu family y'abantaki musajja mugagga yarabadde sente Jofruta yavudde mu family muganda wantaki bayina legacy y'emigati batalika mugagga yandi badde yagamba waye sijja kwagira Museveni bajja kwala ebintu bino babintwaleko naye afaayo n'alwana gosinga Jofruta ya sente gwe mazi mumeketera amanyo kulinga agakamuji nula bakatulumika mbavu bivuga bimuteka TV nti bibajje bivuga biri awo byana bito buza buze gwanga nawe mbuliriza igona gode kone zawe yeti zawe twazemo muganda wazemwe tuwaga nemugambe nsense